katwe yongereyo David Watanika Watanikiro okutunda ebintu by'emizannyo bino bana Uganda bali babye unire myaka tejali ja 9 obama bega ko kusingawo myaka ja mabega nnyo bantu bali terabijumbira nnyo ngakati kuba ebiseera byongo ga muntu nti oyinza no gula t-shirt ye team ye gwanga nechira abantu ga olo birumbo otya no bibagazisa engeri nze je mbirumba nze mwenye nali musambi wa mpira wadesa tumuka nyusa hii tumuka. Ku timu ye gayaze yo. Aha, timu za fe. Baita yo kasozi. E kasozi. Ateku ye gayaza na yo saatu. Wakoma kasozi kuchalo chewa mu. Wakoma kasoza yo kuchalo chewa. Nezi jane no mchivuga nesa timu bajitanga yu toda. Nenga tena sumu sivwa. Nechali mu first division. Tuwa ina ni muo wina hau wenjini katina o timu yo mpira. Tuwe ya ulanga munga tuwe kula mu timu. Abatunda ebijanjaalo lumonde engatto katinze nali mu nabe engoye enkadde masati sikati timu ezoba wazi jenyuma nye mipira ejo jenyumira dato abiranga okasawe kana kivo bulu ne na kivo green ga abantu babera okubakwatirite bati kati awo najja ki we najja amageza ekirozo ne kikujira ye manyi mu busubuzi ekintu katonda kuwe bukiroto bakuwe kiroto atukiri erigwe okufuula ekiroto ekyo nani entuufu yaddala eriweerabika yaddala oba okukireka naloose nonyumizaako naloose oba naloose ekyo so nafuna ekiroto ekyo wadde naloota misana okwo kwali kwolesebwa naloota ntunula nendaba abantu abali awo nga ndabira ddala engatto z'omupiira bantu balina ssente basobola zigula Olo mwengaze muzanyisa muzanyira mbigere. Olusi twabiranga mbigere olusi walingawo ebyamasanda byavanga Kenya ebyo. Nga tubiyita budomola. Nenga akadomola ako kambala Muganda nga kocha. Ekigero geno kijjamu nga kiringa ekibadde mu sigiri. Kati kwe kunoonyereza mu ngatto ezo abaletanga enkadde n'ezajjangamu entonotono. Ez'omupiira eziri professional. Ez'omupiira naye ng'abantu ate bazambala ku ngoye za bulijjo. Nga tebazaawula bulungi oli asumululako buli obunnyo n'omusanga ajambalidde ku suuti oba ku jjiini kati nze nalabanga nnyo omupiira ebiseera ebyo engeri gye nagwagala ennyo nga ngulaba ku ttivi emu naye obwe Germany football made in Germany UTV ebiseera ebyo mwalinga abasajja abaddugavu abasa mupiira kukocha baninga abasajja bansanyusa nnyo omusajja omu mu ttiimu z'abazungu naye nga akakaalukana nnyaako ebyo ebintu byakola nga binsanyusa awo nenyongera okwagala ki omupiira ogwo nagulanga buli lwa sande nayinanga ka tivi kange akaitanga tactics kalinga inchi 14 ewaffe eyo kakyaliyo kakijjukizo nayimuyanga nawe katinga ka black and white kalimu omuzira mungi nga lulabanga alaba omuceere naye nga nyumirwa nyo pro era lwe sande ogenda otuuka saawa 12 awo ng'oli tayari ntereza ka eriyo kange nkatunuze paka wenda nti kaawo kasise nensooka ndaba ki nayagala nyo omusajja bamuta okoca era nentandikira awo ebyemizannyo omupiira negukuyingirira ddala naguyina naye negunyongera okubeera mu musaayi nalabanga engatto ze bazanyisanga ku ttivi okwo ate nziraba zijja mu mufumbo eno naye ng'abantu bo bazijjako amannyo ye n'awayambalira kugira kati nze nasooka nakugula yange yakusamba nensamba olwo ekampala ani azitunda waalingayo mwami bamuyitanga seppuya ng'ali munda eyo muwino nga ku kijjukizo yalina omudaala gwebintuka mu kampala naye nga bw'ogenda era ng'engatto ngaziseerera ddala bulungi kuba yalina monopoli yalina monopoli kabubanga ogenze tewenyiza tusola gikola ki kati nze ne nfunirawo ekirowoozo oguze yiyo ojambadde njambadde ngenda okugenda ku kisaawe nga buli omwana kisaawe kyonna nekikuŋŋanda David yalese engatta nga batya n'okuntuuka ajja kkuba endobo owengatta owengatta gwe owengatta owengatta ojja tuli nnyo owengatta kati abamu mpira ne bantuukirira wagijjeewa mbagaa nze nezikiwale yankuleetere kaa nange nyandere yammeka nemubuulira ssente nga ntaddemu ne ka transport of course nokulaba oyampadde njiresi
ani yakuleta yande ngana yako kakati oluvanyuma nga wayise wakaseera manager yennyini owa ttiimu ntuukirira nonenga yamwe eyowino wali yalinga Kampala Yutoda Yutoda yes manager nantuukirira nanga ttiimu tujikulire engatti ngattezo yanga bampitanga yanga natuza sente mmeka nemubulira nga ntaddemu neka transport ka kozi gwogenda wali wasepuye ate eyo naye wasepuya nga seolonga nindaba naabayiwe ndibo ate wasepuya naye yalinanga banaabayiwa azitwale ate naye nakwongeramu nawe n'ozuula wazijja nange nenzuula soosi naye wakola ki okay. Nange nenkeranga ku macanga bayiwa nange nenundanga kati ngenda okulaba nga akatale weekali ate ng'ebintu wali kati nze nenkwatira ddala ogoma ebiseera ebyo baali bankozesa ina omwami gwenkolera mu kutunda ebintu awo kati ako nenkafula ka side business nanyukanga ogenda okusamba omupiira nanyuka nepeya zange bbiri kati kitegeeza nti ako kaali ka banka kange yengeri nze gye nasevingangamu kasente akasaala ke nafunanga nkasuubulamu engatto ezo teka mu kisawo olweggulo nkuba ekisawo kyange ngenda ku mupiira n'abaakabi nga mbalaga ebyakabi nineeno nesayizi zaabwe ngenda okulanga abo ate mmaze obubaguza bonna tewakyali katale kalala netandika okugenda ku bisaawo ebirala ofuuse omutembeyi balingawo erugogeeyo ebisaawo ebyo nga tebannazimu kati awali edduuka ewali gemu waliwo ekisaawo negundiza emmotoka awo wawonna wonna byalinga bisaawo kati nga matimu mangi gabeera eyo olweggulo kutandika ssaawa gweoyimiridde wali nengatto nayimiranga n'ekisaawo kyange manaje azize kooca ayogera muganina ebyakabiwa yazira ozijjawo ozijjawo beeyi nga mbawa beeyi ntuufu gye basobola nentandikira natandika mpolampola naye ngaekirooto nakirina olwo otandika n'okulengera nti nyinza okukola ate naye ekisingako nyinza okukola ekisingawo naye ate ekikola ekisingawo okusinga nali njanya okufunamu busente bwakulya naye ate ekyampa ekirooto ekisingawo kati wali omukwano gwange omu be twazanyazanyanga nabo omupiira kati ye waliwo ttiimu ya Tanzania eyajja kuno okusamba ne ttiimu ya Express mwalingamu omusajja bamuyitanga mu ttiimu ya Tanzania Saidi Mwamba Kizoto kati baasula mu hoteeri erikajjansi eyo waliwo n'akasaawo we batrainingiranga kati n'omukwano gwange yasulanga Saidi awo ng'akeera ku makya n'aba ndondera emipiira gino egigwa mu nsiko alinga boloboyi ttiimu ya Tanzania batraininga n'adduka mu nsiko n'agikomyawo emipiira gye bakubye eri nago ne bamwagala tournament yagenda okuggwa yange obeerawa n'ababuulira yali muvuuka talina bulungi nnyo bazadde be ali mumbeera yakweyiya ne bamugaa tugende Tanzania nagaa tugende n'alinyaka bbaasi azzeeyo nabo agenze nabe Tanzania kati atuuse eri afuuse ekisawo wa Saidi Mwamba Kizoto amukwatira ekisawo agenda okutraining e Dar es Salaam amusuza nawaka katabanike alinga eyakalonda ku street kati bwe kava n'akapangira ka ttiimu ezanziba wakazinga wakata Zanzibar kati Tanzania wakawa ka ttiimu aka myaka 16 mvuuka n'atandika n'asambira ddala yamala emyaka egi nafunira ddala ttiimu wagita Malindi kati mvuuka oyo gyava alinya kibaasa akomawo eno okuwummulako olwajja ndaba ansangamu owina taddewo mudaala gwa ntunda n'engatto zaawo kangambe engatto zino engatto zino naye ate eri gye ndi waliyo bino waliyo biri waliwo emijoozi waliyo ki oddayo ddi etz nambuulira olunaku lwaddayo nenzisonde eza tiketi oddayo naye nzireyo naye olabe emijoozi egyo nakumanya emijoozi agamba waliwo abawalabu abagireeta okuva mu omaani bagitunda layisi direct genda okugenda abasajja abaakola zi sport center maduuka manene bwegati kwegamba awo wenafu nengamba nze mbadde mayi nnoonyamu kyakulya kumba omuntu osobola okukola eddukaesobola okubeerera ddala bizinesi ey'amaanyi kubanga bo baakola bya mizannyo byokka mulimu emijoozi engatto buli kyamizannyo kyona nasuula nga amuvuuka oyo kubanga
katimu ke kali kampangisize nyumba neyenga buli kumacha olumalo kunya chai bana oli munange omulimu gwe gwali gwa mupira nga asambala okuru ayimisana nga tubera free tutayayo mu mukavuga malindi akazanziba kadri olu atayanga mbwe muga tugene kuduka ebajitanga Iris Sports Center ya muyindi yacheyo yali musajja mwarabu okuva mu omani. Okay. Kwanga ina mune screen nene alage mipira bichi. Katuvuko bwakolanga mu. Twabukola ko mukwa. Bono na iwe yakulanga ebintu byasambise. Katyo mukwano ngabuli wetumalo taya tugenda tumalira wali. Tumalira wali tumakati. Kumbe enonze enkola zi. Ufuna kirowozo. Nkopa ideas. Engeri babikola batya. Duka bajitegeka batya. Engeri jebateke duka ebintu bebatunde miwendo jabyo. Kati nagenda okuveyo. Nagulayo obuntu obutono tono kuba saina sente nyingi zikulabi mtu hivi. Kwe najja nkute mugonde mwanda kajia. Ne chechiroto che najja na nina noko reduka wetu ya Kampala. Wadde nalisi ina sente. Ne nali nekiririzamu. Nga mainti nsobola. Ok. Era nakera nga kumachani nga nsobolo kore duka. Ifananga Iris Sports Center. Nyingi kore Kampala. Ina manya agajikola. Inobulamu. Nino vude, nina sente zijikola. Na hivyo nabiyogera anga, na imbiro uoza mutima kwa, na hivyo atevi singa teviyari bitufu. Olimu wawino wali wansi, kukadara ako. Sente, amanyi nagali no vude na sente sali. Mecho ganti nekiririzamu na biyogera anga buogezi. Nyinga sekiririzamu nyo. Na biyogera anga, nga nchiro uoza na yenga ngamba. Na ye, duka yeta agabu kande wadoro, olivu njawa. Nena tandika mpola kati okutandika kaloto kange. Nakola wu akayumba akemba umo wino. Akefa nanyiriza hako. Eduka ya Iris. Yes, ya Iris Sports Center. Kali, obu yupa buno nakatimbulava nyumu yu. Bulo kapsobu. Obu batu ndira musoda tu wabitanga bukiyo siku. Enda kuzinovula ni machi ndio mumona. Kwebuli kumakuba abana babu teka mune ingatu. Katika kayumba kena soka. Obuntu wawo butegese. Obuntu wange mbutegese. Okufana na konga. Abasajja yoyo ategeka ngeduka ya. Nebunyuma bulungi nyo. Atenge ndokula neba customer bachagala. Kati nengenda maso. Nenga omutima gwange gukyali ku size ya duketi. Kati omuntu batulimu owina awo. Ekaungezi. Njogera mune bananga. Batwaine maduka. Wabaine midalo kulirana kayumba kanga. Kuronze nine chiroto cha nembaga na ye mumanyi. Te, lwaki tetuwe gata, bantu nga kumi. Maduka visele yo gari nga kumitwalo musanvu musanvu. Te, maya maduka gari nga kumitwalo musanvu. Musanvu. Kwa bantu kumi, tuli kumidala kumi. Tetuinza kweso ndamu sente. Na hata ne midala tuli kubunkenke, mkuba buetonya. Ulumena mtu ndabia mizanya wakati. Abalabatu ndanga tu. Zinezabuli jo. Zinezabuli jo. Nenga nzenchimanyi tuwetuwega tana vo. Buliomuna atuwa lako kapati. Wateka hivi ntu vye. Chisinga kuwa numurujia wetuwali. Wali nga murujia lo wina. Wangi kuwa yatonyanga na yetukuba. Na mubite gula. Umusana neguto neguaka. Neguocha. Neguotuocha. Na yatenge chisinga obukuru. Tetubisuza ututi abantu okubiba. Mwino bite gula. Aliwa ipanga nga mabokisi. No ito mweti si pakas. Oyo na ena aziria. Nivajanga bana. Mwiji muti kugamba. Otute mstowa. Kati mstowa. Omuli rogu. Ogocho urusi. Gwayo changa stowa. Uli yera bideko kando. Nga masanya zika genzi. Mali nefiromu. Mali. Ugeno gena kustowa. Stowa ya wede. Olengira nimi za amuliru. Tuka yonga. Kwa mbele yu nenjira. Nengamba bana anga unga kumi. Nembaga na ye. Ruachite tuisonda. Emitwalo musanvu musanvu buli mwezi pangise duka wali ya mitwalo musanvu mwezi nitumanya nti gotutte onange ntutte kati nga bw'omanya tebayagala kirowoozo tebakigula abantu abasinga bannayuganda batya nnyo ebigezo atoleta ekintu nalengeramu ebigezo nga bibiri risk aga mu business abantu bajitya nga ate risk oba ebigezo bibeera mu business. Abagezi bo bazirabamu opportunity. Gubeera mukisa ate n'ekirala. Mu bulamu wano teri kintu ky'okola mwami wa Lusimbi. Yes. Kitaliimu kigezo. Siina bulamu bwonna bwe mmanyi butaliimu kigezo. Siina bizinesi gye mmanyi muntu gy'okola nga teri mu kigezo.
tunula mu wino we twali twalinanga ebigezo ebyomuliro okutuokesa emmaa enkubo tukuba sanaakwetika so tugenda okumulamu katono naye bano batagula kirowoozo ekyo gwe wasalawo ogenda okikoleweka kati nze kyenakola nasalawo ntandike n'akatini kenaina okay. Kekaliwa nanoonya edduuka nali nsobola okupangisaamu akafu mpulikikenga ndiko mudduuka wadde si yange sigirimu olowaawo Kampala Road Ben Kiwanuka katukomewo ojja kutandikirawo tuwaye kyagenda maaso tovaawo